okwenyigira mu kutemula wa boda boda Derrick Mulindwa nga kuba nokulika Alozi ya Stamale amanyiddwa nga Young Mulo wamu ne John Bosco Mugisha ng'ono amanyiddwa nga Mukiga be bawadde statement zaabwe eri omulamuzi Esther Nyadoyi. Okwa statement eri kkooti ly'erimu ku ddala poliisi lyekozesa mu kunoonyereza ng'avunaanibwa akwatiddwa ku misango gy'ekikanga kino era nakkiriza nga yeeyagalidde nti ddala kituufu omusango yaguzza nga wanaabeera alina okutwalibwewo omulamuzi okuwa statement ey'ekyama. Wanabulirwa nti ku statement ng'eno ejja kukozesebwa mu kkooti ng'obujulizi eri omusango gwe nga gutandise okuwulirwa. Kyokka tetusobodde kufuna bisingawo ku statement ze bakoze kubanga zitwalibwa nga za kyama nnyo. Mugisha ne munne kigambibwa nti balabibwa ku katambi nga batemula omugoba wa boda boda Derrick Mulindwa nga kamera z'essomo lya St. Marcelino Nursery and Primary ze zabakwata. Okunoonyereza kwa poliisi kulaga nti ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omukaaga 2019 ababiri bano beefula bakasitoma era ne bafuna Mulindwa okubatwalako kyokka bwe batuuka emmengo mu lubaga ne beefula nti bavaako wabula oluvannyuma baamutuga ne bamukuba n'ennyondo ku mutwe okutuusa lwe yafa. Kino kyaleetera poliisi okuwenja Mugisha era yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omusanvu mu bitundu by'omundeeba ng'ono yabategeezanga munywanyiwe Mulo bwe yattibwa. Kyokka oluvannyuma lw'ennaku Mulo yakwatibwa poliisi okuva mu ssaba empigi ng'era bano baakomezebwawo ku kifo we batiro wa boda boda. Mu kiseera kino ababiri bano badiziddwayo mu kaduukulu gye bakuumirwa mu bukuumi obw'amaanyi ng'okunoonyereza okulala bwe kugenda mu maaso okutuusa lwe banaatwalibwa mu kkooti mu butongole okuvunaanibwa. Flavia Ninkuze ne Nicholas Mugera, BBS Telefaina, Gambuzi.